Imran Paul. Muganda wange Imran Paul straight out of Amsterdam there, is it? Baddest you. General, nkwagala nnyo Imran Paul. Sekta wange. Tugenda kuddamu twegweko ate mu bwangu ku subuhi. Mi general. Kagenda kubeera Jessica bwangu bagenda kuyita mbuyisi. Nawe njagala okasuka musogamba chaliwo yenna ali ku video mugambe penge wala ino baka bwagala just oyisamu. Kambwangu sagala kabiranga nkawanvuya. Bwina kanvuya mujja kunyiga mugambe kinka wanvuyiza. So kagenda kubeera Jessica video katono nnyo nga buli omaso bulo kukasala akatambuze mu WhatsApp. Yes. Kano kabwangu nnyo baze kulaba ku video ya mbuga. Nenga malaika nzije musomesemu katono nnyo mpitemu. Benaza amazali bwa malungi muganda wange eggulo gakulike kyabadde kyakabi nnyo muganda wange kubanga wayise mazali bwa malungi mukama akuwangaze na buli cowboy yenna abaddewo omuntu yenna abadde ali mu kubeera nga ajaganya amazali bwage nga amazali bwage gabaddewo so kyakabi nnyo so baganda bange mwenna abakanegattako genda kuyita mu bwangu nti baganda bafe abeerira batwaze kye bayita solidarity. Ndabye ziru y'abantu abafa engulu eyo so baganda bafe abali mu central Museveni abantu b'abalugwalo baba tuyita abalugwalo baba engulu batulaze nti baganda bange tuli balayisi nnyo. Ndabye abantu abakuba tiyagasa abantu bongera kulumba. Ndabye abantu police ekasuka obukebe babukwate bagibaddiza. Ndabye ziru yaba mwana ndabye abantu b'engulu mu Katonda mugulu nga central federal was Bobi Wine because nge bagamba nga engulu teri Bobi Wine kakati leero kye balabye kati batidde nnyo. Museveni manyi bwoli watidde nnyo kyemmanyi kiri ekintu kimu Bobi Wine abuzibwa agenda busanga mu Kampala kakati eri kyo kyawedde dda. Nze bagambye abantu abali mu central mwe mugenda okuswaza Bobi Wine mwe kabali mu central nekiro kyo kyawedde dda abeerira mwebale nnyo okwebeereramu. Ndabye bakawuboya bakwata obukebe bwatiyagasize tisesirabye kati wano wembuliza abagamba nti Bobi Wine talina buwagizi mu byalo mulirida wala mutugamba ki. Ensegenda gende basomooza ensegenda gende balagatizo bemwayogeranga bali babasasudde busasuzi. Ensegenda balaga obusiru bwammwe ensegenda balaga obuswavu ensegenda balamuza busiru. Kati ntandise bwenti size nasoma ennyo naye negereza nnyo ebiseera ebisinga abantu abasoma nga bakola statement sagala kubeera nga kugamba nfuba nnyo okulaba nga statement ngitegedde nga sinnagibuukira kuba nyinza okubingira mu statement ezitategedde ate nze n'enswala nganzi. So baganda bange nga tewasoma nnyo kugenda wala nga penge wegereza nnyo statement z'abantu abasomako oba abasomye nnyo kuba ate bw'ozibuukira oyinza okutomera. Nina muganda wange Suleiman Mbuga alina ka video ke ya misunderstandings teyakategedde bulungi naye yakakozesezza ng'enkwanso okuba nga ayisaawo ekikye ekyo kyekiriwa era ageze n'akola video nasosere ngamba oba Suleiman Mbuga teyategedde butegezi statement eno naye nange nekola ku research nga nakyagala oyisaawo kyekino kyenziza okubagamba. Mugenda kwekanga nti buli abadde azikidde socialite alina enkomawo gy'abadde akomawo. Take note. Buli socialite abadde azikidde alina enkomawo gy'abadde akomawo. Gwe twasooka Semudde No Pain yazzeemu n'akola mu kaseera n'abagambero project sponsoringibwa mu Hose. Semudde No Pain alina ka video ke yakakola ennaku ezo era baatulazenga bwakomyewo wa Baby Daddy. Bakimanyi bulungi nnyo Abannayuganda abamu tebafa ku politics wa Uganda wabula bafa nnyo ku family z'aba socialite. Era Abannayuganda abamu baba daivatinze olunaku lw'eggulu oba kino kyonikuko n'omwezi babadde bali ku Semudde No Pain bwe yaddidde taata w'abaana. Emiguunwa ngamba omuguunwa Omunnayuganda ogutalina byakkola gwazze ku family y'oli nti bazzeemu bawujja abaana bakireeseera ekyo.
Chikomeo omwami oli gwe yazalamu omwana kyasinze obwala ise era obugagga bwo businga budda bujja wano. Ndi government ebadde mukubira mukubizika simu najja wano. Diamond ye musajja omwangu ennyo okuzanyisa katemba kasobera nga bamusomedde mu ddiiri gwe ndi mukozi wa ssente. Era ensonga kine kuzika sisi abayimbi bayombanga be Uganda wano tino babasowa. Diamond bakubanga kubika simu najja nayimba ku kesisi zikanivu. Oli mukozi wa ssente. Kakati plan eriwo muje mutannategeera. Tiremudde no pain bamukwasera kagoli ka joy ndyako. Ereddemu abantu abadayivati ku kine kigenda mu maaso. Era emigulwa ngambe gunwa abatalina byakola abantu abasirusiru abatamanyi kugambala wetambula Uganda wetambula abatamanyi nti kino kyava ku grade of socialism socialite life kino kyageze bino bya ddala bya kusalawo gwanga naye era government inege gyagera okukendeza abantu ku internet baberenga bakola ki bava ku mungundi gwa kyagulanyi kati omwera kwabwe yembuga Sulaimani Mbuga naye bamukomezaawo aberenga azanye ekintu ekyo Sulaimani Mbuga kasoka kujukiza ekintu kibuze ndi kyali wona kati kankulika ekintu kibuze ndeka manyi Sulaimani Mbuga singa mukama nga yakuwa omukisa ogwo guno gwennyina omukisa nabenanga bakuta oba ndibaddeko ebintu bya joyiga Sulaimani Mbuga ne toyiga era toyigira ddala ekisooka we wasibwa nojjali webakawa ne Sweden Obyobugagga biwandibadde olina basene kwasede wakuba nnyingi nnyo. Ku ssente ze wakuba Mbuga. Obwanyi tolina oli musajja musiru nnyo. Abasooka okukolimira gyali mizimu gya Kabaka. Gwe mukola embaga ekyakujjira ku mutwe njogera kukola mbaga emenyawo eya Kabaka. Iro kimanyi bulungi nze naawe tukimanyi nti wankubiranga essimu ng'oŋŋamba nti omenye likodi ya Kabaka. Ndi Kabaka abantu bamusondera okukola embaga. Nti naye gwe wakwata nkwata oli muko. Sulaiman Mbuga okola mulimu ki? Sulaimani Mbuga okola mulimu ki? Ojawo obufumo bwogera ku Bobi Wine omusajja akoze nga mumulaba ayina beach ayina buli kimu akoze buli kimu kibadde ku ntuyo. Ojawo lwayita okwogera ku Bobi Wine gwe Sulaimani Mbuga. Who are you? Okola mulimu ki? Wajja n'ogamba mbu okoze embaga ng'owasizza gyali omujje wano. Mbw'okola embaga mbw'emenyewo Kabaka. Embaga wagikola naye era tukulaga nti no mulimu abantu mu Uganda omwo ababbye ssente oba bakubye ssente okusinga gwe naye kibaawula kasitoba nga tewakolo obozaamu nziramu kasitoba nga tewakolo obozaamu ko nga tewakolo oboza era engeri gye weeyisaamu ebeera yeeyo yensonga kiba Juma Seeko bakubanga ssente bagenda kujjewo niwavundira mu 10 pakesi wa saving ebbanga lyo lyonna nga basibye bakusibye wani yakujjayo ne bakuba bakano kaka bani bonna ngo bawasente ebintu babitunze Uganda ndi bakujjayo kati Mbuga kankuleke kyo kimu bino benda byobeera ati no bakusasudde okuba Bobi Wine operating ka TV ko ka STV sema ka STV kuba oyinenge jagalo kubeera ngo ndojinga mu emisoro ate n'ekirala oyimirizo ka business court weta go kubeera ngo kwira mu 7 akadingidi Bobi Wine is not in your league Mbuga abantu bana balina mu busente banyege je babona mu Bobi Wine has Bobi Wine come to any society no bamwe ku sente Ekisinga okuluma mu ba socialite mulowooza kati Bobi Wine sawa zinasobola okujja mu office bwamwe ne mutwala selfie. Bye bino ebiruma bahamu kigundu. Bobi Wine asalawo n'ateeka wakabba abantu bamuwe ssente. Bobi Wine talina budde bwa kujja mu socialite n'ateeka wakabba nti mu musonde. Mbuga tayimu ye yaggwawo ey'okugamba nti n'olinze Bobi Wine akuwe selfie mbwa talina kyakwetaaza. Zile nsonga ntono nyo toyinza tukira kumacha tugamba muno Uganda egenda kufuuka Libya biki timulimba mafia bali bakuwadde tebali diru gye bali bakuwadde toyisawo kintu kya Libya. Gwe Mbuga Libya Joel mukuwako example Libya yonga je wesibyeko Libya tiyafuuka Libya bwetu akwati ndo omukulembeze bamulonda n'ava mu bufuzi Libya yafuuka bwetu akwati omukulembeze ali agalidde ku busufuzi bye bino ebiri wano tobuzabuza abantu era Libya singa Gaddafi yali yavaako dda nga yafaako mulona alekera abantu eddembe ly'okubeera nga batuusa obukulembeze Libya teyandibadde bwetu Libya yafuuka Libya lwakuba nti nno Gaddafi yagaana okuvaako nkusomesa ekirala muganda wange Mbuga kyobadde tomanyi ebyokwogirako bingi nnyo n'ebiseera ebisinga bajjasooka batobuuze gw'oyimiridde waabulira abantu muganda wange ebbanga ly'obaddewo nga tonnamanaginga zino nsonga za gavumenti sooka omanaginga ensonga z'ewaka ensonga z'ewaka zagwamu nnabe omukyala gwe wakuba gwe wayambaza ebidodoliro byasandaliya gwe wasano jaliya ffe yabeerawa jaliya zemmanyinga jaliya gw'oyita jaliya abadde abeerano sijja kugira ku life ye ebadde wano ate yejja kusowaza nyawo sijja kugendawo au sijja kugenda kwate we nagenda nonyiza unja kugenda nkulage kye wakuba embaga nokyeka mu ssente jaliya makaago muganda wange so kumanejje ku nsonga entonotono nyingi toyinza kunnyonnyola abantu nti nno oyogera ku Kyagulanyi nga gulunedde amaka yabadde agafugo bayakyagalimu
Mbuga sente zimala bintu byonna nawe oyina ku sente ozikubyemu naye omukazi akyawankawanka agenda ameketambanya abantu bamwebakako baboda abantu bayimbi bayi baseki Stewart kikyaganye so mbuga lubwe ensonga zolina okubeera ng'okwatirira lubwe bweni ng'olimu nakumpuza ekibuzo kirimu mbuga wali ku video yange nekubuzania ali yasooka okujjako Babi Kyagulanyi embuzi yakulemu okumpa gwe mumpa yali abe Babi Kyagulanyi wafukisa nyinza okuwa listi y'omukyala gwe wakuba embaga gwe wasiima mu bangi muganda wange wano kibi toddamu muganda wange toddamu gwe wakuba embaga mbuna amenyewo ya Najjinda muganda wano kyali kirala mbuga kino kikubula kino kyali kirala toddamu kwogera ku nsonga za Bobi Wine wantoyiza muwaka lugwani mbuga obuzabuza mbu abasiraamu bitakamiro tewa gwe muganda abasiraamu baagala Bobi Wine gwasinga muzato kuba n'imani otubulira bino otekamu abasiraamu bawagire ensonga zo toddamu tusibiwala mbuga okola mulimu ki okola mulimu ki mbuga kabangala Bobi Wine takyalina budde bujja wame mu serofi mbu asaba ekisinga okuluma buli socialite yenna yabba sente oba omukubi we sente nti Bobi tazze kubasaba sente mukawulira Bobi tajja kulinnya tabeetaaga kati mbuga Bobi ajje kaledyo okola eki gwaka nyini wakwata Bobi mundolozo muwangu da amani nogenda mu campaign obbo omwana abameza Zex birangiranyi Zex yasiba ku motogwo nino kankubule Zex osiba omugulire nga tuzisinika tuziraba ne Zex iradde mu Firebase eri agamba nzono bagula mwagule mumwizo ko tujebya mu Zex kyogenda kujja mu Zex birangiranyi yogoteka omukanda kuzigo osiba mu moto kambu yakubira omutomo oje mu byamachi mu Bobi Wine Bobi mwizo kwa mwenkana height mwenkana size bichimbo omusinga muri muse ati to soka Bobi to musinga sente ebusente ya Bobi Wine tuze tugirabe sente ya Bobi Wine nkolere gwe tolina mulimu gwangala kalira era kayonda kya muddusa makako kyali kimu lira kayonda muteeka omupangisa busomenye mwana wa jero yamaliriza emirimu lira nabankaliye lira bamuteka kuzibato fili kabagenda muko bambasa lira kayondo gwe kutonda kama mu Uganda sibanyo gena jiti sibanyo kubiranga Libya wakwata mwana w'abandi lira no muteeka mizanye ejo lyaji kwe kudduka ngatabira mizanye ejo tokato mwa sente nyingi nyose bana kumkwasa ku video nayenga ya mara buli muzanyo muzungu ngazira go yambaze sibanyo byamaje sibanyo bajuma siko ne bakubwe moroka nemgene malize emizanyo nayenga lira kayondo ali abisikinze kali yayengo omwala mbiyambo bana wa president ebintu tubimanyi mulira ya malirize emizanyo lira nalaba nkali yegenda siba mbindi bya masasi todda muko wefulamu ne Uganda ojifaako nyonga goke nyini mwabe you corrupt oli corrupt nyonyo mbuga tebali tuyigenda ku Uganda you very corrupt goke nyini abasirikale tubiri mu government nga usoro kwata mu balance logari bakuwa security mbuga nozanye emizanyo je jagodi ne mubba abantu Uganda jwagala okulaba nga ate security ali badde yamba abantu yamba gwe muntu munnakinnomolo dewo ne bakuwa ku sente n'ogabana ebiwandi badde oyagala lira nadduka stories era okwata gundi ono era kankubuzi Vivian nyini ekimulesa bagulu nedi mu nyumba omuganda sikuba tino takwagala yali yakogede mwakuba emizayi mwakuba zidiruza muwa naye ekintu kyokuba ekyo omuntu twagala kugaba abantu obuteeka abantu mugundi gwoke nyini gwosinga omululu Vivian wamuteeka muzidirwa nesinga okuba yamanyi okuba omusajja kirabo kike waliwo muwadde mbuga kutabukwasizereza mbaga kobalira n'ogamba mbuzo wadde Vivian tujina wode na 11 sente siga zinazo okozesa za MTC numbers yo Susan yakati yakubeezaawo asasudde sente mbegezi bali zikujja mu Sweden wano wayaka neka TV ko nakona kali mushiya zizo yo mukazi kali chicho inzo tugamba bwe kwata Vivian ne muteka ali omulizo mugenda ganye ne Babi envy jealousy ye bakola zebyo envy ne jealousy envious envy ate ko ni badongera mpola kuba gumma nyingi manyi you know we've met names ajogalo jinso mera mwejo kuba muno ze kwaze siri musajja ze sagala bitunyo bya kubera muno mfira afiri ze singana gaggawala no manyi mbadde ko na mwimba manyi medicine tongo no njuya singaza negira David meneze sibiyaga okukuta kusobola mbo famboling zimbo nonya gundi mbo sala diru kudda wano mvuga tusona kuwanika linnya lyo munawe sembo li business banye musibanyi mbo ayi musibanyi icon ngene gero kujukiranga icon hu jali ya gumutula mu masa fana na Babi urebe kibadde erira abantu bali mukaba bakwati yangazo yumutumbude kamuna kumuyisa mukamu wako muganda wange bino sibe temuli muguriza kubere mugunga genda mupayani jojo sanga gulendi abantu bogeno kubera ngo manyira urebo ntabira mu bupayani genda mu bapayani abatunzi bemodoka boloke basibe paje obere mu kubebi buli muganda wange embuga kino kikubulira don't you ever put Bobi Wine mukamu wako mwagala tetumanyira oli awo tumbisa olinga buno avatar muna wegera ku Bobi Wine tumbika bichi mbokutovuga mbuti mbuga wabera mukomera no singa ate wayiga
Go singa sebagala soko gukuba munda wanonga afeze. Yafa afudde government. Ya jevu. Binabe mukola basebagala babikola akola dababada. Brian White wende bakusiba n'okaba amaziga. Brian White akuyambe mwageni wa president. Obu voice note bombulira nongo okaba amaziga. Wali badde okaba ng'omwana omuto. Okimanyize wampanga n'obuseti. Kino nkikubulye nebyo okola bya kisiru. Bwetagade government inzo okubeera maato omubanda nga buli omu asobola okufuna omukatigo oli awo ng'ekyase kikogeze byasi ka TV. Ka TV. KCV team ko protect ka TV. TV zibadde wava mulina TV wava mulota pedi wava muno. Umemsa benja kola wava muno gwe. Umemsa benja kola wava muno guli awo gira bu TV. Umemsa benja kola wava muno. Bu TV mwe bwina wabukingo babulina gundi afuda ina ka TV pastani. Bu TV we bubeera we bugenda solo gere TV changu kyakuteekawo. Ne guli ujasti katimo katande ka TV ko. Mugo protecting ko manyo ku mwana kulya ku TV ko analyanga mmere. Omuntu ali wansawe ky'obunyamusa ka TV ko kamuga saaki. Kazibwe Bashiri ina program ku TV ya Mbuga. Ne oba okola omusajja oyo akole kabuzibwe Bashiri okolera ku TV ya Mbuga. Mbuga wabanga ye boss wonga akola video agamba abantu okulonda Bobi Wine Kazibwe Bashiri okudda mu kulaba kugunde ngenda wallahi amu Kazibwe Bashiri ngenda kukulira liko kuzene. Ngenda gamba lumbe tukaliko kuberaka. Bwe tudda mu kulaba ngolinya ku TV yo omusajja oyo yakusasula akose video nga abantu tebayira kulonda Bobi Wine musimanyi bichi bichiye mu bufu. Kazibwe Bashiri wekibanga kadi wajija mu nupu nga bakuba program oyina program ku TV yaka kasajja nengo otulako nga muvuma Bobi Wine. Tugenda kudi campaigning. Kati bino bya ddala. Bw'obanga ddala Kazibwe Bashiri oli kwalaali. Oyo mukama wakedde kukola video mu motoka nga ngonga Bobi Wine. Tugenda kudi campaigning. Oyo musajja akuwa sente. Ye boss wo kati yakujje gye bakugana ku barometer za mwezi kwa TV okulaka SVT. Na yoyo musajja akola atya video Kazibwe Bashiri ngotula n'omukulembeze. Yes, nanyi ni CEO waka TV. Na akola kala video na afulugu omukulembeze na gwenda kumachana akuwa musala. Kazibwe Bashiri kati nawe tala ekuchukidde sawa. Tugenda kula babula dewe nkulaba omutima gwo. Wenkeke sale ero bafubuka mu bamwako sabwe bwa inifuna card. Kazibwe Bashiri wenkeke kasa oba card yo kibanda jikuwanga oli kwalali. Kuda mukola ku program musajja peche ko jija weyo cowboy. Nga inanyi ni TV akusasula. Afa kola video nga ngonga Bobi Wine. Okuda mukula bangu kola ku TV. Tugenda kuli campaign Kazibwe Bashiri. Twagala tubalabe bigendererwa bya mbwenamu. Obadde bwako sa Bobi Wine funa card waja simulaka tusi weko busiri walizi. Ofu yafuma ta Bobi Wine akwa senda teno dewe okola ka TV. A job is a job nene da. A job is a job byebichi. Abasajja tulina bejjaka abo bonna kuba TV ere yeetaaga abantu. Waliwo akola TV ere yeetaaga abantu. Kyakujjeringa manyi gwosinga. Ne gwe bigendererwa bibira mubuulire. Kola program omubulire. Tandika okola program ezigamba mu 7 nti aku TV etulabo bono anasobola okugamba gikole. Bosi tutambula ogende. Bamunda muwonge bali wala saka Kazibwe Bashiri sigwoso. Se batubagera kuwa akalulu. Bali wa mulina muwonge boogera ebintu kuba n'ebyo era bonna bafanga nkoko. Bafanga nkoko lasaze kankuli bafanga obusende ejja kufeera ng'enkoko. Obeerawo nga teno oyogera kirala togenda eringa buzibayi bagambe toyogera kino adde otobeera mutuufu. Bwe bwene babi tugaana. Yensonga kyayogedde erira kyayogera eggulu. Kyayogedde eggulu kyayogera epayida. Waki otuusa mu statement. Bwe bwoyogedde ne ono bimugambe omukama wakumba sentence 10 tujja kasole kwala. Totubulira kalimu. Politics mwamwingira mwagala mazima. Abantu babesiga kuba nti abantu babesiga kuba babesiga lwa mazima. Mwe mwabiyingira tubesiga. Temugezaako tufuulira wano. Bwenzira n'enjogera ekintu wakye nkyanki kyusa. Kanchimirire ku Bobi Wine kyatugamba temutubuzabuza era abasinga bya makadi Bobi Wine anyabe ya makadi labo bali bawanka bagenda na NRM je basiba nekati bakomawo Bobi Wine kulabanga owanka wakati yakuwa kadi beba mayinja mabale bagakwesimba ogomba nazibamma niwo baya jikuwa ngajikuwa kwa radio manyi wachi yajikuwa ulombo ya kujukwira ko kibanja ajukwira ku bantu abimira ku mazima tandika kati timuje mutubuzabuza tekale kalimu kitegeza nanga kalimu musobola okukola ekirala nengenda mbasajja ne bampaseneza olwo ne mbagamba kirala kano ke kalimu kangerage blogging kanchole kale kalimu kange blogging kali njogera wane ebigambo biratezire bali berenga na isabula tobano wenzi jesen baganda banga kalimu na kalimu wali wa abantu se ruduka no kasulawo kuba agenda kukitwate ekinene wagenda ofuna milioni 2 mwezi no musobyo yesimbi okubwa MP abantu bagenda kumwa kubyayogera jafuna sene singeza aka radio afuna sente singeza akaledi agenda zifuna ku MP TV na radio sijamu obulu Kazibwe Bashiri tango program mwana jafuna abantu abe kibaluma nti Bobi Wine aze kubasa babu sente
Bobi Wine mbuga ati gwe Bobi Wine mbuga akwagaza ekyo gwe Bobi Wine olina uvugira ku mbuga kuki ani agenda okuwuliza gwe mbuga muhajire bajaje mulawo n'abafani gwe bafani bo baliridda ba mbuga Bobi Wine tagulaga ko linnya ne gwe linnya oliguze umanyiro cyo omuntu akoleredde erinnya nenga tegwe linnya oguze gule yojveri masaka ojera kushimaloka chansene ne golinga mu avatar nogenda okuba abasajja abasinga singa nofuna na abateja bono jangu yasabira ku musajja akozenge ensemu laba abantu abali mu nkuba bagende bamuddukirira nga goya wano yasaba bwasani bunzimbi akazigizima nya abasiramu tudda mu kuleta abasiramu bayingiza mbintu abasiramu bategera okusinga gwe musiramu omubuya buya abasiramu banyigiriziddwa nnyo basiramu bamekaye basibe embuga ng'osirise ku manyoko basiramu bamekaye basibi bali bavundo seto sibo o manse wakale koze oji kubasiramu olesu ne wacho ogamba Museveni asokata abasiramu kale goberewo bafiridi bino binna byogera muzata abimanya basajja bamaseka babimanye basirise nego za chiba kuba Museveni kubagabaga bamuzate babyogera ne bogera amazima gosinga muzata imana todamu kwesiba kubasiramu ganda wana Museveni videos zinoso nazirabe ne Museveni yateddaga wesimbyemu bino bana bu video bulabe erira atabagulu tusajja abalugwala bamuchawadda kino kiri kufa abaganda okwebuza amagezi Bobi Wine okumumma akalulu byo mutandisa kati okukola kati sawa zino era Bobi Wine aje mu kampamba okubera kutunulira abantu abakuba Bobi Wine n'abasinga baganda tebalina amagezi bana abaganda laba abasajja abatamina kuna kakwate lavu je bamulageri bali bwana kubatia gasi mu bantu abande bachawa ne bagambe basajja berida bakumba niko bakumbira te bamumanyi waliyo boliro utano tuseme olwayo olalo utano abantu bewa bazate bamanyi twali bayina abantu bewawe bali kumwana wa muganda basuuta badduka kumena mwesubi nga gwo muganda overi gwatayina na mulimo ina office mazi mubba bubbi sente nga babantu gwe tunuli abavubuka mwana bakuba Bobi Wine mbuba blogger bana babaganda ne mwana abasajja batulaze challenge eri teba mumanyi kuwedde mwana goze muganda amuga tebalina yo ko muntu wabo nawe gwe balina yo omuntu wawe kubasobola okukozesa n'abalugwala rasta mwana ba 10 million aga mwana wa muganda tebamwina ko nakakwata nakambe kiri mu 7 talina magezi mwana kwa Bobi Wine ndo yali badenga mu underestimate ngakisoka how can you underestimate a celebrity abadde we myaka kubire 10 no musono not even a fellow artist ne celebrity ndi kwa inzo gama mbuno mu blocking ze watagenda genda wali nataliko kuba we chivu sensitizing aba mukulembera omukulembeza ina amagezi a celebrity already an established celebrity nga musajja watutumu muyimbi watutumu osoro mu stopping to them mazima not even a fellow artist denga buli mwaka aliko abadde ku top 3 banga lyonna how can you stop such a person you even don't know today nti abantu abali yabaferira babirora Bobi Wine kwa bakimanyi kino ye muyimbi wawe mulimu abamwagala ngo mulimu abamwagala byabufuzi kibadde webbanga yona tanayingira byabufuzi nti wagenda mbifonge zibansene ne sibantu abo zibadde ensene nabo sibantu bavudde mukubera abantu bafuuka ensene ziyise buyisi abo bantu bangi nnyo muganda wange ekisinga okunkwasa ennaku nti agenze bwobadde nebwe biza kusiza otulaga gwenga Museveni bali wakubidde endulu you know the truth that's why tobandaga tobagala mwenzeyo kukibulira ekibuzo kyange nababuuza mwena abagamba ati no Bobi Wine osimanyi mufuzi wa Facebook come back and tell us mutubulire mwali mutegeeza ati Bobi Wine mufuzi wa Facebook come back and tell us abade ku Facebook tuzicho kinuma ndi muze mugamba abantu balina tuuliriza nenga mubuzabuze gwanga Bobi Wine muntu wa Facebook wati mubadde mubuzabuza abantu ekyo kitulabe kya Facebook kino kikisingana kati okunuma mukalulukano timumaze banga mutambuza propaganda abasajja mmwe mwana munafuye omusajja mbu osimanya amanyi gali ku Facebook ekyo kiri ku ground Facebook omusajja gwe muliko music abadde legit singa yava from nowhere nkatika kuleka kiri kimu ne woleta munnakatemba nga amanyikiddwa kabere ba Monti oba Maulana ndi simanyi ba Salvador tasobola kukikola ekyo it's not about being famous nedda kuvadde yali makabimbi kile kigamba mu 7 sajja ne cabinet ye mukulembe tayina magezi oyo Bobi Wine yali mu stoppingira okuvadda that was a problem that is the problem or a problem yajira Bobi Wine should have been stopped Museveni yagaya omusajja omuyimbi iyo malanga n'emyaka tali nyeeko lira bojerira natagala ntema nje kitegeeza Kubali nanga bali na nebitima nebitoka uyu musajja osoro mu stopping omuyimbi it's not nobody usi wa bulijjo
None betu mukunde wawe nga agenze simanye gundi. Abo Museveni bosobola okumanipulating abo. Ono si wa bulijjo, ono bamulinda nga basimba ebitooke nga ali mu ndongo. Ono agenda kucyankalanya nze nkubulira Museveni no message yiyo. Bokkiriza Bobi Wine okujja mu Kampala, you already dead and gone. Kuba efe buse mugamba propaganda simanyi mweteriyo teka amabuleka jitu, to be honest man. Sauda Madada big up, Sete David big up, Edi Mutu embagala nje mwenda baliko. Why so up? Lewis, abasajja bazze bagamba mwana. Nti NUP teina bipande mwana jebeereyo mu North. Tubadde kipande n'ekimu. Mazima. Tibadde bipande, tibadde bintu bya Bobi Wine eyo mu North. Zimbabwe tibadde bakola campaign. Ne muva ku kintu nga abantu baako. Nsonga kinyigira abantu mwana nga bambunga aba cowboy. Ndate gwe wali obulungi wandibadde osirika mwana. Kuba mwana gwe oli otya ngovuga simanyizi blabba sezo. Otya ku muntu mwana ali wali asiika obunyeebwa. Mulowooze kongo gwafubye kuseresa obozijjewo okuba abantu sente bino sebyalo bale si buli muntu yasobola oyingira obubbi mwana si buli muntu yasobola okubeera n'abasirikale n'abeera nga muferene nga backing up government si buli muntu nti abisobola mulimu abantu abasome wallahi nga bagala okubeera nga bakola kye basomeredde naye tebasobola kikola ne mwana lwafuga bbi kati ze bwe ndaba omuntu mukatonda mugulungu laba video yange eno today naye nga oli mu diaspora n'okyawa penge toyagala balumbuye mbu boogera ku gavumenti gwe kyolabye erira kiri ng'ogamba nti no penge kyakola kikyamu balumbe kye bakola kikyamu gwe kyolaba ku ground walinga abantu babakuba tiyagasi bagenda balumba gwe don't you feel the pain nti oli waliwo ekikyamu ekiriwo abantu baagala change gwe nga tonnanyigira nti nkuba gavumenti oli mu diaspora gwe kyo kyolaba mu video obwo ng'abantu banyiiga ogamba tuli ku side nkyamu gwe tolaba wali nti waliwo ekikyamu ekibulawo omutima teguguluma n'ogamba naye bambi abantu baleka bali mu pain Tiriani kati si volaba zindabagambe kyukimbaganda ba Nze ekyankyayisa omusajja oyo eyassa abantu eggulu Bobi Wine gwe yayamba nga bagenze okunoonya akalulu omusajja oyo ne mutabukira nawulira obulumi kuba abantu bemulaba aba balugwala wallahi ya Mungu abasajja abasinga basoma ne gavumenti ebayisizza bubi Bibasajja basinzo tulugunya mu bintu byako kimanyi ne batirayo abantu era gye balonde ebijo gye balonde eyo mwana ziggulu biki koni wabe project za Museveni zonna zonna ezitugumbudde abantu zonna zonna bazitadde mu bantu awami ne babasala from body daylight basala ka bakaza mabere zonna project ya koni eyo gye mwawulire gundi ya Museveni eyo Baji Museveni ajipiddeko sente mbu asaba buyambi simanyi muno balwanise ko nenga mwana from body daylight ma omukazi bamusala kenywantu abasajja babasalako obusolo mukoni mwanya abantu babonye abantu bengule wala nga beetaaga omuntu omununuzi naye ate ne mubalugwala kisinga okunyiiza mulimu abasajja abasomye nenga Museveni akyaba wenguzi bali mu parliament batunda abantu abo we've seen those people marching shouting Bobby those people bawulira obulumi naye kisinga okuswaza kwe kusanga omwana azalidwa mu Buganda muno nga mbuga n'omulala mujja kumuwulira nga azoleya blogger ali awo bajja kuvaayo babadde kukuba ettuufu mukatonda mugulunga ate yawukanye ku mugendo naye nga ekimwawukanyiza ku mugendo kyasi bamusuubiza zi peanuts mujja kubalaba bembagamba bituufu mujja bawulira enkira nga bangonga mujja kubalaba enkya nga bangonga kinnuma Omuntu bweri omugwira n'alaba laafu yamuwaddeko tebo basuubira nti balaba ekinabeera mu Kampala kijja kubeera ky'amaanyi nnyo e Kampala abantu tujja kwegayirira bwegayirizibwa bagambe nti Bobi aliwa naye bamanyi amazima mbagambe erire etuswazizza Abaganda okugjako nga nze nkimanyi ekintu kimu Museveni bw'anakkiriza Bobi Wine oyingira Kampala that is his last day mu Ntebe Sinaba ku campaign ya Bobi ya Museveni yonna etambula eri awo ina wenga mabwene ntisiza tayina bantu Museveni ani amwaga tayina bantu kushawugira kukwata ku video kulaga kusasira motoka ina bebe kulu nga kikoma mbu so big eye bali abantu basatu n'abantu ntuba bambadde bu t-shirt buli awo yero bubu nga bata tebalina bantu Museveni tebamwagala people hate this man abantu bakowa nyesonga kyako no nyesonga kyako gamba nti mwana kino ne otayagalira koddala Kuva basina bagambe kikimu omuntu ati asinze sawa zino okulaba ekintu Bobi Wine kyayitamu asinga okuba omunyiivu be bayimbi kali Bobi Wine nga wafuse ndi si wa bulijjo if you see those people in Lira Bobi Wine badde nsaba Museveni nsoke nkwezesa amaanyi go mugamba ateko just concert tugambe kale just concert agiteke Nambole I can guarantee you in 1 hour just 1 hour ejja kubyeko Nambole nga abantu bali bweru bafa if you want to sit in the sea salawo ya kutekwagala Abo never kwa na baduka bagamba Bobi Wine. That Bobi Wine announced just one dent ali Nambole. Jimuwe mu justice. That's chikim. Nkwaka sa ne wono gama tino ticket ya kakadde kam. Bajja kuyingira.
Nabagamba ngaba Museveni akole challenge agamba abantu basonde billion ne billion ze center abeko omutemwa gwateka kuba na Uganda bagusonde bajja gusonda mu dakiika ejo kulaga nti bamuko ifaza kwate tukasitinga bululu kubera nga tujja ku Museveni yo nenga tuwadde omutemwa gwe center bana Uganda tugwesu tugusonde. Think about the things. Singa Museveni atuwamu just sente ze tulina okusonda bana Uganda abo just tuzisonde mbu tuzisonda avaako. I can guarantee Museveni nti ensi agifuze bubi ne sente bana Uganda giziva tayinza kulaba yunga just zimujja mu ntebe azifune ni wanude. Museveni nze kino kikubulira era na video yage manyi ogiraba gwese tugwambe sente zemekazo yagala olaba na okukula ganti abana Uganda ababulola be bakumba abo be basinga obwavu ne sente jizinzo okuva zikujja mu ntebe no tuwa just ntimba wadde musawa 2 mu rezinge sente zino muzeyi bazolo zifuna izikujjawo mu dakiika kula ganti abantu bako Sino chinumba kusanga omuntu mu diaspora mwana nkaina mindset ya ukane yaffe mwana. No mukama nira bechiri waka mwana. Mwana wosanga ba cowboy mwana cowboy nga akeda kuta toy man nga gaita yagala pen. Mzeni nenda kuyangwa no mu diaspora mwana usanga cowboy nga akeda kukuta toy man toy. Lasta nozalo mwana olenga ndalo muzimu gwo muzalide just agenda kuba kuta public toilets pano bakdi ba cowboy akuta toy wallahi bine bitu binyiza cowboy na kuta toy mande kumande nenga cowboy tagala chagula nyaberenga wambe ntebe nugamba ne kati ono banne ba muloga nenga dda mukazi ko kinga kano kendi munagamba bapenge bafuma abakulembeze penge byakola bya kisiro nenga tawulira pain yoti yani badde alondo omuntu ayinza okudda mu ntebe awo osanga life yani badde better. Ono wali ba cowboy nga akera kumacha kukwata daipa ya mukadde najijjamu ngeri mbu wolipa shit ngeri mbu chika kya mbuga ategeeza amazi ngeri mbu chika kya mbuga ng'omuntu ajja mu daipa nabirira omukadde rasta mwana wali wayagala okuzaala omwana we nga li doctor najjero nabeera nga asangula abantu amabina nekikujja kuba nange ensisi nosanga cowboy nga akola omulimu ogwo nenge kyetukola takitegeera agamba tuliwo okuvuma government ngera kyetukola takitegeera kimubuzaako emirembe ngata bitegeera yagamba fe tuliwo okuvuma government ngata kitegeera tetuli kutakimanyi ngita bimanyi mugana nge mbuga nagambe kajja kubaka mbize nkubuze ze ekintu kimugenda kanatera okukamala mbuga tudde mu mazima mbuga nze njagala kumakyokere ku macha mbugo ngambe nze mbuga mbulira kiki kyolina kyosinza Bobi Wine tudde nga tonna muyisa mu maaso yakera ku macha nakolera erinya gweri nyogoze gule mbuga huni walina kumala kuzina liyira kayondera wetu kuba nze mbuga liwo kuba kwa dede ku buseta awo ngazo lichali wali kusera nkumanyi nenga teri akumanyi wamala kuzina liyira kayondo linda kona okunkubira Omala zine liyira kayondo okitegeera ira wesiba ku muyimbi gwa mala okuzina okuyitawo bwe bwenti yakola ebyo mukana ngebera uyo ndabase kabera waberaga mugundi dansolo kwini bera uyo sisi bera waberaga mu bintu bya waberanga mu dansolo queen ne waberanga mu kuyimba linda kono mazima lo mutekera mu message mwane na yakubisimu yangaje kubiraki bimatako mugamba ndi live kusimu manyi bero li muganda wange sebo Bobi Wine ayitira ku mukazi ki wabira okongwe mali ni banto ni edda basiteri miti moyita sibenye ne Dr. Proper mwayimba dagwe mu chali yasoka mukataleka kukubaraga Bobi Wine ayitira ku mukazi uyo mbuga buli kimwa agula kigule aguse fame nali badde ngogera ko gwe mazi wogula buguzi fame bano bazali muzali bamuwadde sente akomyo Diamond bamuwadde sente bwakomyo mu kutubu badde zinchali ne budde bokuda gasiya ero tsanga muna Uganda taina manya taina magezi adda kwebe bintu byekisiru mo following life yo muntu ngane jove bije jove wamwe bijja mukoko abiyingidde mu namaje mwazi kabagenda ku mugenda kubesanga mu mazi gabajje baba tuteri obuwanga nganze zira kuyo muno gwentunulira diversion mwe bamazi koda karabanda ko kanudulu edi kasi bazinga zinga kazi nyenyolo obwo kasoro kubiraga okadeka ku babi sinanagira ate
gwe bokwata Bobby no muteeka wali afana akakaraba nawe ko wasaka Vivian gwe mazi chichi choli yacho gamba osinga Bobby omusinga bicho musinga bwe musinga tutu ngwisa chitu gumugwe barabe batakuteka emizingo nyo manyo gwemboga ku bantu abali mugamba kwata olutwalo lukuliko lwa abato jivugo gende gula ko speech eyo ulabo boyizo komonga guli mulamu abantu bafiridwa abantu bakubwamu omukago obutwalo ko bali ku kitufu ngodda mukamuluka kongo yogira genda apakwa chi na bulira Museveni gundi jaise gulu Bobby jaise we kola statement eyo ojukole okwambo ina mu obusenze gene ojukole mutumanyidde nnyo muno obuvubuka bo musebe bo hamu ze bagamba nenze mmwe musaga kweno revolution abantu bajja batabukira tobulina kyoli muganda wange mbuga tolina kyoli kwa betula bya basajja abagaga bava muno baliwo you nothing muganda ate gwe tolina nakaliya tolina kyoli wagenda kuvaira omwana omulala aberenga tasinga gokubba ne tumutendereze ba medicine tongo baliwo balirida walero wezi Brian White muganda wange tekakana gwe wegeya n'okwegayira mbaga Museveni mbakute ne ofire ewa nebeja ne gundi nogabira gundi akupasere babisa gundi Museveni mu parliament mbakute no ofire ewa Odda wano obuzabuza nti wawangula sente bosinga omusango musude sente ziriwa ze wawangula musude vituli batuze tutubimanyi sente zize wawangula musude ndi bali bakuwadde diteri ya kuwaddiro dibizo zalizanga kubeera Dubai no kwata gulo dimbo okuba abantu sente mikazi wakuba Bobby Wine wali omulabeko ngubuza kyo kimu kachanga Bobby Wine omulabako ko yali abadeko ainako does even have a crime any crime case kachanga Bobby Wine abeerawo gwe mpayo crime sibo ina ba general boyide mwabo Bobby Wine omukulembeze wali sente majo file kijali na ku police Bobby Wine ina file obwe yakuba muntu sente bamusuku kubeeranga simayimbu no afize muntu mpalo ze file mu Bobby Wine jali na kumbiwa musinga mbuga chicho singa Bobby ze kiteka ule tandika okubala gwani yukuru gwenze kubulira wallahi mbuga toyina cho izana kugamba ku Bobby Wine kuba the end of the day toyina nacho ina ku protecting ate Bobby Wine jali na Bobby Wine ebi musajja kanyama ina labe video ya Bobby nabe twancha Bobby Wine kukankusomesa ifanya nande ku profile picture yange chino gwe mbuga nyala kulaga gwe kasikimko kasimigo antu bichi wako yita ifanya chino nezo gachina chade ku profile picture yange ifanya chino kiraba wetegereze sati eyonga Bobby Wine nkube ejikubye Bobby Wine tachi asigaza na bu biceps yadde mbuga chine ifanya zati yadde onga ze chinjimva mu sinje yambadde suit sachi yadde omusimanyi nti nkuba natulide ifanya chino nzo yomubanda mu manyi weri afana nakakole bachali bange munanjuli ba anda bakwesanga omusajja ono mu gym Bobby Wine sibwa ati bwe yali afanana esati eyo enkuba bwe yagikubye olengera obukono we busigadde obukono nti omusajja aweddewo mbuga kino ngaza amanyi omusajja ono kyali kakole yali ayitayo bwenda omusajja nga Bobby Wine nze nganze mbuga kino kikubulira mulo kino kindaga nti no asobodde okulekawo ebintu byonna gwe mubiri guno okugenda alina abaana abato naye manyi lwaki awulira bubisawazi lwaki omubiri guno gwaggweredde olwakuba ffe abamanyi Bobby Wine munambule Bobby Wine yafana bwati Bobby Wine yafana bwati uno omusajja tumumanyi mbuga ali asobola okuvuga zesikalebi ziyesoko okugula nga temunnagula motoka temunnabba bino byonna amanyi gye ebiri basobola gavumenti obisi kalina biiki gwe gy'otalina mazzi gweolina nsuku zijjuddemu just bukolwa wulira ono akakono kali tekenkana bwe kati omukono gw'omusajja gwali tegwenkana bwe gutyo ogwambuga guno omukono ono omusajja ffe tumumanyi tumanyi waki omubiri gwe guggwerera yatalafiya mwana tuzanyira ku muntu last time manyi nti subira abantu liri muyiye kino kintu kirala nnyo kyoyogera ku Bobby Wine tumumanyi from day one tutamula tusiriwele kugule ko obukira mu buki tolina ko obukira Bobby kakole nakati omubiri guwedde osasira omukazi wali ewaka golika TV ko protecting Bobby obugaga Bobby byali na muganda wange awona kusema ko okira awona wode bizimbe bikama ochezo nazi flat akibanyi bayinzo zikulula tolina gwe kyo olinaze nkobulira kishi kyo olina nnyo kyo kiriya kidawo bakagabona abagolimo bakagabanya mu kusenta abantu ne basirika kulwa abantu bone bagamba kabasirike era basirikira ddala nimba basirusiru abanyaka bibiri mu koroboza kasa omuntu abanga teyakoroboza amayene yeyisamu yeye mulabisa lokwante wakoroboza kati goli awo Gaddafi goli mutunyumiza Gaddafi tonda musoleza tunyumiza semesoliza Gaddafi goli tunyumiza we yakisimu byogera bina isoka bya kisimu Gaddafi mbosanya yayambo obusiramu wona yite boli bono obera nyesuye ne wona malu wo muzikiti gwa Gaddafi azimbe emizikiti wona agenza azimba we mizikiti so Gaddafi plan ya Gaddafi ate wotugamba Gaddafi ne tayina kyabanja Uganda gode mutujubisa Gaddafi kyabanja Uganda yajja wano Museveni namu wenyali nasula kingdom namba oyo Museveni oyo nyini yasula kingdom namba yakoti bagala kuogira abatola nezimba buli oyo yasula kingdom yammwe najeta mu mafia Gaddafi munene najikuba mu mukazi umusajja kumukaka waka nagenda amukuba ete nabagamba mchize kiro nkyogera yasina gwentya I have nina ensonga wacho omwana oyo omwalo oswaye princess gundi ebintu bebyasoba ire
ensonga kigundi yonna bangi bone bagimala wewe era nja kibajjukiza talina kyengambe yo Kingdom omweyo era n'omwana agenda bwe yavaawo yagenda nafuna police town omusajja yebaka kumbwa so omusajja kati yamukyawo n'amwanjala mu lujjanji pakolambaga tuddamu tujjukiza Gaddafi naffe yinza okuba yazimbawo akazi talina kyekolera Uganda okule twamuwa omukazi yenuna Kingdom namba nakati omwana awaguusa yagenda afunye ekisajja ekiri awo kibuyabuya bwe kyagenda okuleeta sebe bakuba embaga yayonona Kingdom namba tiddamu kubeera kyekiru oyo mafia naleeta mafia mune n'agikubamu ennyali gwe muzikiti ogwe yamuwa tugamba umanyirani tunyumiza mu Gaddafi yamba obusiramu tebamuwa omukazi na Kingdom zaffe wano tebamuwa omukazi umanyirani Leila kayondo kaliye noji mutaddemu awo Leila nga mukuba sente Leila wamuwanga kyumba okwata video kyekyadusa omuwala emola okugikwata noji muteeka ngomu okuba abakazi omanyiro okuli musajja oli violent okuba abakazi so kuyigenda neno zo musajja mukazi ndago ofuna nkugambe nzimbuga n'ombuye kicho wasigaza okuva kusinde nokujja konti MTC numbers yakulabirira MTC numbers yakulabira n'obu TV bobo nabo ina mo shares oyo omukazi yakulabirira Nyukiridde obumolo kuba ogwa bakuli toddamu kutumanyi gwe mbuga toddamu kugira ku Bobi nze kimu kyokka kyenjagala mbuga kiteekewo ngambe nti kino kyosinza Bobi Wine nze nava mu ligiyo okutendereza mu abagagga ebizi ndabivaamu sikyalina kyembeegu ya nataama nabavaako se sibunsudi omugagga ebyo nabivaako dda nze musabe mukwano gwange mugagga sikyabisobola ebyo muganda we bw'osiri wala nkutereeza nzoli chali nenze bosiri wala nkutereza Vivian goli mukutumanyira nti wamukozesa embaga muganda wange bamuyita mudda toyogera tonyomya Tuwamutekeka waka kulujegero lwe kuba ni boli awo mboli era kagulu nedi kabyo ne kajikuba ne kanyolosa totubuli yasebo soka ku nsonga ezo Don't tell us twekita ke Uganda okusido don't tell us borabo sulo mama w'abana bo weke nyinyi be wasula onoge nofuna muganda sister we ya kayondo ebintu binyo byozokola nawe tuli perfect umanyire simanyi Bobi Wine ngono omukazi ali masakala aja na watewa kwata mu sister go wata no kwata no kuba ensanso musajja goli muzibu nnyo ngada udda ku Bobi Wine mbuga bo TV bo protecting muganda wange ewali babi kyagulanyi etungo oyuje ko omukazi toyina nakyo olinanze nkugambi kali akasajja katono nnyo olyawo zigambe mu kifaananyi kino ze kirina be kinzijugiza kina kidewo ngesaate enkuba mu mubiri guweddewo Bobi yitafaana bw'atyo kulika TV Bobi manye ebibugaga byayine bayinzo sika mumanyira benda Museveni abalimba sikulembeze ekyo mugubinza oku temuddamu kubuzaabuziba Museveni ye musajja asinga okukulira abo n'abambuga ba mafia abasajja abakubi b'essente era ensonga kyo basanga mu state house abo wa protection mbuga ebintu byonna byemukola bino ebya goli bemugenda mukuba abantu ssente otimanyi mulungi nnyo Museveni abawo obuyambi abyamaje mu bijjawo helikopta za chopa za maje muzijanga mugenda omaliza emirimu gyammwe Banama jemu inamwena video bintu nze mbimanyi you know why Museveni Brian White yatulanga munyonyi ya Museveni private jet ngabira mu Museveni before these people even go to know Brian White alaka kulimukaba makolera Museveni Brian White yabiranga mu helicopter ya first ya nyonyi ya Museveni nyenyiringa mwatambulira on a daily basis Tifana njasa facing chimu choke cha Brian White denga zinalinga mbirina ngambi manyi muganda wangu yo Museveni abalimba mmwe naba mafia abefula ndi mukuba sente Si buli muntu yenna temuyina kye mutugamba mumanyira abantu anoligo kicho yinzo gamba abantu nti olina se wakyali wayinza okubiri atende kino mbuga kakikubuli tekyali nno muntu atya muntu se kino muntu mugagga Uganda bwe yatuuka Buganda yagera buli omu kubeera nga alina obulamu obwesimbi tokyasobola kuvimba mbuze nina sente mazi oliko gendo zimbira ku mbuze ndi mugagga gendo twalere gye mupostinga buyumba bwa mbuze ndagukuba toddamu kutumunyungu tubuulira bangaye muganda wange lumbu yatandise kasooka emberekerezi nabagambe kakumpi nnyo ngenda vuga bimuloka nzikole mwalaali netoteka mu buzima y'muzungu atandise golo all right sajja yange yadde yalanze sinza muyingirira kyakabinyo nja kudde ncha